Bamukwano mbalaba mutandise okujja nsanyusa obbalaba essaawa zaffe zezendaganye awamu essaawa zakyuse abamu essaawa zakyuse era zigenda neziwera munaana nowulira ng'omuntu akubira ate leero tobadde eyo awamu essaawa zakyuse naye essaawa zaffe ze zino zennyini eza bulijjo endagaanye essaawa 9 waliyo abazuukuka waliyo abagenda okwebaka obwebasi waliwo abaakazuukuka naye ng'essaawa zaffe ze zino mbaanirizaako mwenna mugyebaleko gyonna gye mutuusizaako engalo mbakoowoola bamikwano mujje tunyumyemuko wano mwebale kujja banekakyenjakizaako wano malina okubaako ne bempita wano then tunyumyemu njagala okubeebaza mwenna abasheyalinze information netambula mwebale nnyo mwebalire ddala abo tebamala abalungi abaagalwa mwebale kujja namata Jane you're welcome Margaret you're welcome mama wa Bobby you're welcome Rita you're welcome Dorin you're welcome Chisachie Dennis, you're welcome. Alal Poe, you're welcome. Alali, you're welcome. Juliet, you're welcome. Ruth, you're welcome. Princess, you're welcome. Paul, you're welcome. Josh, you're welcome. Isaac, you're welcome. Abdul, Rahman, you're welcome. Sylvia, you're welcome. Kalule, you're welcome. Bamikwano nsanyusa obbalaba mwebale okujja. Njagala obeebaze okutambuza video. Information netambula. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Sina bwe nnyinza kubeebaza sisobola kubeebaza ne kyempulira nekivaayo naye mwebale nnyo mwebalire ddala mwe munfudde kyendi mukama abawe omukisa netiwaaka ebadde kimukwano Harriet
Network angela bikanunji wano. So sharinga video yeno obereko gwoyita omugamba je tunyumyemu. Ngenda kutandikirawo obudde byokwogerako tulina bingi nnyo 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 bintu bingi bituvuga speed. Uganda tuvuga speed oba lwakuba tuli mu transition tukyuka kuva mu mbeera mugenda mu ndala. Rashid, you're welcome. Gundi embeera speed mpitirivu nnyo obunene. Okusooka byonna kitalo nnyo ekya Katongole Haji Katongole wa Itoda. Ya tukeredde mu mawulire nti Katongole wa Itoda afudde. Mukama amusonyiwe byamusobako Katongole. Tetulina bingi omanyi. Bwe twava eri ewaffe ne tujja bazadde baffe bwe bajja mu Buganda bayiga empisa za Buganda ne tukulira mu Buganda ne tubeera Baganda mbu tebogera ku mufu bibi. Omufu tebamwogerako bibi naye waliwo ebitasobola kwerabirwa. Bino bye tubagamba abantu kye tubagamba nga mukyali balamu nti omuntu ife Bayibuli etusomesa bweti ife era abalokole tetusabira bafu tubuulirira baliwo. Tubuulirira gwe asigadde era ebigambo byonna bye twogerera mu kufa tuba tubuulira asigadde. Ife Bayibuli etusomesa nti omuntu ebikolwa bye agenda nabyo gwe ne bw'osaba essaala ife mu nzikirize yaffe sirinyirira nzikirizayo. Nze nkubuulira yaffe ife tetusabira mufu. Kiringanga bw'onoogamba nti osigadde e Kampala nze ne nzijja ne nninyennyonyo okujja ne bw'oba oli w'amaanyi otya ebisigadde awo mu transition nnina okubanga nnina passport, nnina okubanga nnina visa, nnina okubanga nnina ebinjogerako nninyennyonyi banzikirize nninyennyonyi ngende gye ndaga. Okitegedde? Kati tolina bw'osigala Kampala ate n'otandika okunzi okudetermininga wa gendaze nedda kiba kiweddewo kiweddewo tukyakirinako obusobozi. Ffe Bayibuli wetu bwetusomesa nti omuntu ebikolwa bye agenda nabyo era gyalaze ebikolwa bye bimuwa wa waajya oba atuula ku ddyo oba atuula ku kkono oba ayambuka oba akkirira jana oba jahannamu oba byebyo. So bwe nzijukira mu biseera bya Kibooko Squad Itoda yeefuga Kampala. Itoda yakuba abantu Kibooko. Itoda ne yeefuula Katonda ng'eri ne Museveni oyo ng'abavubuka ba Itoda tebava mu CPS. Bazindako awo kkooti awo ne bakuba abantu mu biseera bya Bulaka Mamba Kibooko Squad. Abaana b'ewakiseka nga bagira okwerwanalwanako awo mu biseera bya ttiya gaasi omusajja n'abasumululira Itoda. Itoda ne bagamba temujja kudduka nga mudde eno mu paaka. Nga babakuba bali leya kuva wa Katongole Mukama akusonyiwe ebyanga kusobako. Tetwogerera bubi bafu naye ffe tubuulirira basigadde ne musobola okubanga mukola ki nga mwetereeza. Waliyo olunaku lw'ogenda okuyimirira wekka mu maaso ga Katonda okuwa accountability. Ekyo nkikomezaawo sijja kigenda wala. Haji weeraba ndabye bangi abamwogeddeko naye ebyo ne babibika batugamba bugambi musajja mulungi yatandika Itoda yalwanirira simanyi abantu ababulwangako emigugu weebale naye ne bewakuba emiggo gye bali. Bingi nnyo ebiri ewaka olutalo olubaluseewo ewaka lutalo lwa tribalism. Olutalo lwa tribalism tuyina oddugenda okumuvinga consciously obutakkiriza kintu ekyo kye batuyingizaamu kutuyingiramu. Njagala okwebaza bannange bonna be tukola emirimu egifaanagana. Sigamba abakubi b'akasaale ndi mu revolution ba bloggers bonna abavaayo ne boogera ku mbeera eri ewaka naddaladala nga ba advocating la change. So njagala nnyo okubeebaza nuwa mutwe big up ticha Kajubirumbuye nalabye jongo ngo wa makomera araja na bannange muntu ase kulumbuye nedda sebo
Neda sebo gwetereza lumbuye bya gamba baine yagambe banange muntu ase ku lumbuye nedda mbuno tetuuliriza bya gamba gwani agambe mbuno tubi a otugano biwulira gwenga wabiwulidde njagala baino tubulire era ni yagambe nti fe tubiwulira era gwe lwaki wabiwulidde gwe wabiwulidde noja nobyogerako ate otugamba mbuno fe tetubiwulira baine facing lumbuye ensonga ze zimale ne lumbuye lumbuye big up lumbuye thank you so much tukwebaza webali nyu webali ddala omulimu gw'okola ogw'amaanyi lumbuye big up njagala okwebaza lumbuye njagala okwebaza nuwa mutwe genonus fanakato fazil banange mwena sisobola kuba malayo kuba tuli bangi mukama abawo omukisa naye tufuba okulaba ng'ekintu kino kya tribalism tukikuba naye nga sinagendayo nziramu okwogera ku kintu kya vidiyo zange bannange bw'oba osazeewo gitambuza oba ogiteeka ku YouTube yo oba ogiteeka ku Facebook gundi yo bannange please omutwe guleke nga bwe guli gukwatagane n'ebigambo saagala mumalemu gundi supu kubanga omuntu ye aba tamanya nti gwe wakitaddeko yo olujja wantaga oyo bwati ayogera byala nga ate ategeeza birala kuba biba tebikwataganirako ddala bannaye mbega yiridde okuzitambuza muzitambuze muziteekeyo gye muziteeka naye bambi tokyusa mutwe please awo wetugenda okuva saagala ate ndipootinge gundi ye ya YouTube bagigale sibye njagala ate ekirala nze bino ebintu nabiyingiramu nga saagala nze saabiyingiramu lwa ssente nkuba akasaale kange liira asatu nkuba akasaale kange liira asatu saawa yonna bagenda kuyiwayo so nze mu revolution sajja kunona ssente so mbasabye video bwe muzitambuza bambi muzitambuze nga bwe ziri mwebale nnyo mwebalire ddala okusondayo akasente aka revolution ewaka eri ku secretariat enamba mugimanyi 0703 363636 eyo ku headquarter wenyini bambi bobo ina kyoina kiweerezeeyo mukama katonda omulungi owekisajja ku omukisa revolution yaffe era femwe mwefe so Uganda yaffe ate fe Uganda bambi tulwane tubayambeko secretariat tujiyambeko kubanga mumanyi fe ba sponsor fe ba victims fe byonna naye byonna tubiberemu tetubiddukamu tubiberemu tuyambe revolution egende mu maaso yes Harriet thank you so much 0703 363636 eri mumanya ga Dan Magic Daniel Elliot please bambi teka yucho nacho utadio nebo ziwa nkumi bidi nebo guba mutwalo nebo kala kakadi gucho nacho osobora mkama jachi kuwela momu kisa ngenze ku video mweka mbabuli ya bobo ya garo kumanyo lutaro lwa tribalism munti nino lubi boba tulaba angako twalo obudde ogenda ononye ekyali e Rwanda naye Rwanda gali amawanga aga Rwanda bali amawanga asatu naye eggwanga erimu ddyo teryabiriimu abatwa tebabiriimu abatwa bo badde kubanga baabagoba ne mu nsi yaabwe kubanga abatwa be bannetivu be bannannyini Rwanda bw'ogenda mu history abatwa be bannannyini Rwanda abatuufu naye abatutsi n'abawutu bwe batandika okumigratinga simanyi from Cameroon Egypt simanyi Cameroon weya ne bajja bwe batuuka e Rwanda awo nga waliwo abatwa obutwanga nga bumpi bwe buti abasajja baabusengulawo ekyo kye mbagamba bannayuganda mwegendereze abavandimwe kati abatwa ne basenguka ne bagenda mu nsi ne bagenda mu bitundu ebyensozi bano gye baali tebaagala kati Rwanda nesigala nga y'abantu abo nga bonna Banyarwanda naye abatutsi n'abahutu abasajja olunaku lwakya beetemera ennaku 9 emyezi 3 miliyoni ezi ne baguba kuleka Victoria awo ffe twali baana bato
Tuwali bana batonga tuli ku nyanja au tuwala bechiitibwe mirambo. Waliwo ekintu kyensifikira waliwo omulambo gwe siryerabira. Yali muwala yali mutoototo. Baamukwata oba baamusanga na baganda be oba baali baana be naye sisuubira kuba nti no baali baana be kubanga yali muwala ng'akyali muto nga muggumivu bulungi bw'ati ne basongola omuti gw'omumwanyi ng'obunene ndowooza gwenkana bwe guti ne bafumitako omwana omu wa myaka nga mukaaga ne bafumitako omuwala oli omukulu oba yali maama ne bafumitako n'omwana omulala eri ng'omuti muwanvu ne bajja ne bagoba ku muwala awe waffe awebunjako nga omukyala n'abaana babiri bali mu muti bwe bati tribalism entalo z'amawanga tetuzikkiriza kujja Uganda kubanga ate ffe Uganda ejjukira tuli bangi tuli abantu simanyi amawanga 52 yes bino bye mbagamba bituufu nalaba ku mirambo ebiseera ebyo walinga w'ekibiina kya World Vision ne Concern mu ebibiina ebyo bwe bibanga nga byabaweererako bye byatuyamba ekivundu ku nnyanja ng'emirambo tetulina we tugiteeka ne batandika okugira nga bagamba buli mulambo gw'oli tasinga 13 13 eza 9 mu mmeko zimanyi ggwe 13 buli mulambo ejo nga gy'emitwalo ng'esatu egya kaakati buli mulambo abasajja ne bateeka amaato ku mazzi ne batandika okunoonya emirambo so, nga basimentana nga mpanvu bw'eti ng'esinga ttooyi obuwanvu ate nga ngazi bw'eti ng'eringa bino bigundi bipiiti bye twasimanga ku ssomero utwaliranga ebikajjo mu ab'omu byalo mu bijjukira ebyo ne baleeta nga basuulamu ne bateekamu abantu nga 5 then ne baziikawo ne basima endala lwaki mbagamba ekyo ekintu ekitandise kya tribalism waliwo abakiyinginiyalinga ebintu biringa ebyokusaaga naye bya ddala bali abasajja bwe baatuuka e Rwanda nga bw'oba oyina omukazi ng'oli muwuto nga mukazi w'omutuuti nga abatuusi be baza okuta omuwuto nga mukazi waakuwaayo nga n'omukazi awaayo ng'omukazi awaayo musajja we n'omusajja n'awaayo mukazi we naye nga tetunnagenda eyo kansooke mpitireko eno eyo nja kukomawo bingi nnyo ebiri ewaka nabadde ku mawulire nga ndaba abakozi ba gavumenti oba abaaliko abakozi ba gavumenti abatereka mu NSSF beegayirira Museveni tuyambe bannange Museveni tuyambe oteeke omukono ku tteeka lino erya NSSF otuwe NSSF waffe bannange tuyambe tufa Kasei Jambu yamuganyo disaininga n'amugamba ssente teziriiyo tolisaininga ogenda kundeetera obuzibu mbunno ssente zonna zebabalira zebakasevinga buli obutabalika 10 bayagalako nno buwumbi oba 5 oba obukadde 5 okuwaaka abamu Kasei Jambu gamba nedda munnange tosaininga ssente teziriiwo nze gundi yange eri bweti ssente ezo newe ziba gyeziri ne bwe ziba teziriiyo Museveni aba abasajja tobawa ssente omanyi aba abayivunze bensinga mbasibako nnyo era mbafokasingako nnyo mu buli kintu ekitambula mu ggwanga be boonoonye revolution be batusibyeko omusajja be batwonoonedde buli kintu olw'okuba bo bamanyi bo tebatuyana bakozesa peeni atuula butuuzi bw'ati ekintu n'akikyusa ne peeni akikyusa na peeni ng'awandiise buwandiisi bw'ati n'alyoka avulunguta ebintu byonna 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 ne biyiika Museveni abasajja abo tobawa ssente esiteeka tolisayiningako balyoke bategere nti ebbanga lyonna lye bakoze lye basevinze babadde basevingira ggwe bajja kuddamu amagezi basituke bawulire bye tubagamba
Kubanga bo bali muki bali mu comfort zone bulelwa balagamba nze kastanyi nayo zino kastanyi na ku account kati ku account batandiso zibako account batandiso zisiba neza NSSF tziliyo bulijjo tamale mirundi araja na gamba basi basente zange basi basente zange basi basente zange basi basente zange juzi ono musajja gwagamba yiga igorwaze yagambye ye sente bazisiba kubanga zaali za bisiyaga wali ontwala mu bisiyaga abe bisiyaga ne bakuweleze sente e sente bazisiba zaali za bisiyaga bulijjo batamale mirundi benyini bebalumiriza mbuno Bobi Wine abasiyazi beba mufandinga kati oba tamale mirundi sente zo oba za bisiyaga oba si za bisiyaga naye emivu yegiri mumwe munda mbuno gya bisiyaga naye bulijjo mu bisiba ku NUP kakati dabayo sente bazikwate sente bazikwate kubanga munyigirize gwanga ne mutubba ne mujakeza NSSF ne mweterekera nyingi kubanga mu planningira mwe nabana bamwe omukyala bakoko bakulu yabagamba juzi yadduka mbuwanga nguserwalwa kulwa sente ezo ya protectinga NSSF ne bamulemesa kutuka kwa wagala muta nagende bwiru nabaguya banange sente bazikozesa mumulu wana mutusibye kaka gundi akalacha banange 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 sente sente tiziliyo atera nokuziba watoziba wa tuziba wa ne bweziba yo tuziba wa gwe ziliye zine nakuzo sigazo kuva katutuka mugo kutanonga 12 ziliyoze male woto bakombya ya de 10 duba jo kutegera nti tuli n'obulumi twagala change Uganda nze eva endowooza yange ebeera totale yanjawulo nnyo okuy'abantu abasinga era buli muntu gw'owulira ku leediyo ayomba kakati bannange omusajja n'agaana ssente za NSSF omusajja n'agaana nkugambye abasajja balya ssente z'abalwadde ba siriimu jjo namaze obyogerako wano omuntu nankubira essimu ng'alira ndale n'agamba ASP weebale ku ky'ogerako nali nkola mutaso twakolanga mutaso nga tulabirira abalwadde nga tulina abantu nga tubafaako abantu nga tubagabira buli kintu nga tubagabira amata nga tubagabira biki baabagabiranga n'obuwunga obwa yero obuwunga obwo bwali buwooma baabutugabiranga eyo ku kyalo nga bataso be babigaba nga balabirira abalwadde batandika mpola nga Minister of Health biyingiramu awo gimuhwezi oyo era kyovula babuli lwensaba muwabire wa Katonda muwabira y'omusajja y'omubi nnyo yatta bannayuganda bangi omukyala nangamba weebale kuyogera kintu mwekambabulire bino ebintu bye tukola tetubikola kulwa kuba tubyagala nnyo naye olwo abatalina ddoboozi naffe tufune ddoboozi era nebaza Katonda ku lwa Facebook tusobola okujja n'okwogera n'oyogera n'abantu all over ensi yonna omukyala n'agamba abazungu baali baba funding okulaba nga bataasa abantu obutafa ministry yabiyingiramu nti nti sente bwe zivanga eri ebweru ziyitirenga mu ministry sobole okuzirigulatinga musobole okuzigira bwe bati ne batandika okusalako abakozi ne batandika obakolaki ne batandika obakolaki taso yonna ne bagikuba ku ttaka yonna neesaanawo sente ne bazirya niyi nga amannya gali asatu gimuwezi mukyala Museveni ni Maiko Mukula ni bulaba Maiko Mukula nga ayimiridde ati avuma Bobi Wine ogambo obaki naye nga ayimiridde ku musayi gw'abantu abaafa kati abo bibabanja NSSF neda sebo teriyo NSSF mwe kambabule Katonda ine ebintu byagenda tukolera mpola simanyo ba mubiraba bulijjo Museveni atulangira okutugema mbuno nabagema abana juzi yayita n'omuzungu no, ani Christine namugamba Christine abana bana Uganda balaba abana nabagema nze nakola nyo bage nakola kinene nyo bagema abana bali bafa abana bali bali mala abana bali bakola ki abana nembagema naye abana balaba abana bamaze okuvaamu abana bangu abana bango kati naffe Museveni twakugemye anto bado tulangira kukugema nawe twakugemye kakati katulabe kicheche era kyotubanja watu anti olukula luyonka abaana weebale nnyo okutugema kati naffe twakugemye otubanja ki ekirala otubanja ki ekirala gw'oba oyina ekirala ky'olutubanja kubanga tubadde naffe tetwagala kyalibadde kibi nnyo okgenda ng'otubanja
Kubanga omusajja atulangidde okutugema abaana nabagema bagende bakole. Biblia yamugambako nti munnange ddwaliro tewaliyo ddagala. Nti n'omuntu agendayo ng'agamba nabagema mugende mukole mugende muga private. Munnange tewaliyo basomesa ku ssomero biki biki nabagema yabadde yeekwasa okutugema. Naffe Museveni twakugemye. Era ekyo toddamu kukitulangira. Naffe twakugemye. Kati twagala tuddemu tuwulire kiki ekirala ky'ogenda otulangira. Mwalabye ebintu by'okugemanga bwe byatambudde Kazimba Mugalu n'agenda avaayo. Kazimba Mugalu njagala nkubuulire. Temukyalina credibility. Kazimba Mugalu yagambye bw'ati. Mmwe temulabanga ffe batugemye nammwe mujje simanyi mbundu babageme. Ye lwaki buli kimu kyonna kyonna gavumenti kyereeta kye mukuba, kyereeta kye mugoba, kyereeta kye muwakanya. Mbuno ffenna basobola otutta, nze basobola okunzita. Kazimba Mugalu ggwe olowooza oli w'amaanyi nnyo. Olowooza oli w'amaanyi nnyo singa muzaata. Ekirala. Kazimba Mugalu olowooza tukukkiririzaamu nnyo mbuno oyina credibility. Mbuno gwe bw'ono otuula ne bakugema. Nze nange mpeeyo omukono gwange bangeme. Gwe Kazimba Mugalu gwe. Nga muwawaayo chaachi yammwe ne bagimenya. Gwe Kazimba Mugalu gwe. Nga mwakwata chaachi y'omundeba ne mugiryamu ssente. Gwe olowooza mbu olw'okubanga walabiseeko nga bakugema. Mbuno nange nzije bangeme. Gwe olowooza ffe tuli basiru. Juzi wano, jo wano. Twakagemesa abaana baffe emirundi emeka? Omanyi abaana ba Uganda abaafudde olw'eddagala ly'okugema? Ekyo nga tokyogerako. Kwegamba, mmwe mubeerawo ne mulowooza mbuggwe olw'okuba Kazimba Mugalu tuddewo ne bakugema mbulu bannayuganda bakkiriza. Omuntu akola ekintu ne tukikkiriza ne tujja nga tulwana bulwanyi ye Bobi Wine kati. Teriyo mulala era tebakulimba mbu Kazimba Mugalu watudde okugema mbu olwo kyatukutudde emitima mbuno olwo twakkiriza. No. Era todda wuno mulowooza mbuno mulina credibility mbu olw'okuba nti mwademonstrati nze mbu naffe tulabireko. Kazimba Mugalu awo wavaawo dda. Nabadde nkusuubiramu neebaza owekitiibwa eyawummula Kityo Luwalira. Owekitiibwa Kityo Luwalira speech gye yayogedde nabadde ngisuubira kuva mu ggwe Ssaabasumba aliko kati. Luwalira ye yagyogedde. Nayogera ne ku baana abawambibwa. Nayogera ku bintu ebigasa eggwanga. Wabula ggwe olw'okuba ndowooza wabadde oyina kyewalidde, oyina ekikulumbadde. Era olwakugemye bwe bati n'ogamba abaana b'ennaku zino, abaana bano abatayagala kubagema, abaana abavuma gavumenti. Ggwe olowooza tetufiiriddwa baana mu bintu ebyo eby'okugema? Ye olowooza ani atayagala bulamu? Senga byabadde bya ddala nga bya ddala kutaasa bulamu, olowooza bannayuganda bandisigaddeyo? Oyagala tugamba nti gwe oyagala obulamu bwaffe singa ffe. Njagala mbabuuze. Okimanyi nti e Uganda waliyo abantu abafa enjala ng'enjala yeebatta? Okimanyi nti mu Uganda abantu bafa enjala nga tebalina mmere? Eddagala erigema enjala olimanyi nga ddyo temunnaligaba? Eddagala ly'enjala mmere? Emmere nga temunnabagigaba? Abantu abanaku abateesobola nga temuyina nteekateeka ebawa mmere? Lwaki musobodde okuteeka ennyo amaanyi ennyo mu kugema COVID-19? Why? Bintu bibiri. Ebintu ebi, one, kuliko ekyokulya nti mwe mufunamu mutubba. Eddagala lye muleeta libasiri eddyo liba expired, muli mu kutugezeserezaako, ife tufuuse mmese. Abasajja bakola eddagala eryo ne bawandiikako teriri recommended mu Europe ne mu US. Kati liri recommended wa mu Africa. Why? Bwe baba bakola nkye bagese, bwe bava ku eddagala lye baba bakola bwe liva ku meseze waabwe baddako kuligezesereza mu Africa. Era it's not recommended in Africa, in Europe and US. Wabula diri recommended ye Uganda. Kati gwe Kazimba Mugalu olowooza mbu bw'ono ojja n'otulawo gwe tulewo bakugeme? Ani agaanye? Ddeyo bakugeme n'eryange. Ddeyo bagambe n'erya ASP yali mpadde. Genda nalyo balikukube. Ebinaddirira gw'omanyi.
Mbunu waloza baso wolo tutafena. Nange nebanzita. Ohu. Ohu. Hey. Mbabuzi za edagala erigema enjala dagalachi. Mere. Abafu enjala mwalimu bawadde mere. Ne wano mufunamu. Ekyokubiri. Ekyokubiri. Covid bulwadde bwamwe bagagga. Covid bulwadde Katonda yali. Covid bwabajali. Bulwadde bwamwe abanene. Omanyi Katonda balancing equation. Katonda balancing boat. Ate nange. Mwaba first family mwandi food record. Naye omunaku wa Mutanzania abadde ali mukusanyuka. Nga state house iri mukukungu baga. Katonda balancing. N'omunaku asembayo. Amuwayo kulumu, amupulaningira na amuwayo kulunaku uruo kusanyo kako. Mbade ndaba ugundi omwami Elias Kigozi, ani, Sheikh Elias Kigozi, jia Elias Kigozi. Ainengi lija atambula na surprising abantu wabana kwa basemba wansi, banangu yomusajja mukama amuomu. Yasanzo omusajja obaka pia, obaka kade. Omusajja yali yena yambadde ebintu ebiyulifu yulifu akutejambia yo bagenda mu nnimiro mu musana nasibe mtu kana mubuza munange je bale bichina nyumya nyumya kuna yao na musimbu mtu wale namubuza cha manya gogwan tinzo mulongo waso asimanyi bichi oli mulongo nti namuongera mtu wale omusajja yabadde munda kuwafunyo bwati namuongera mtu wale namuongera dadada sente paka mu mitwaro munana omusajja nasanyuka omusajja nasanyuka ne ekintu yakinkuteko ne tula wenti ne yengo olabo omusajja gwe bata gwe yatandise okwogera naye kati ate siyo na akute ku mitwaro munana Katonda balancing ebintu namwe naba wako kunaku nafe natu wako kusanyu nange ni wankubadde bwana bwange bukulidde munaku naye nange Katonda mpayo nengula yo kumatoke ninyama nabone omanyifu abo mukyala wali etuke ninyama no mukyere mwe mwayo no nebintu ebye mwe ebintu mbirya buli lunaku no ya matoke no li nyama no li omugati kati temumanyi na makuru ga mugati fere wafe mukyala omugati guina lwe gukola amakuru omugati ne gujja ne gusula mu nyumba ne mutebaka otulone tukubula ngo omugati baguterese mu mujja gunyere ncha kuchaye onuwe ba kotulone tukubula buli wososa mugati nobera mu buli otulone tubula ngo omugati gwefuze nyumba ne kakati mwe mujira buli lunaku abana ne bajina abana ne bajesiga abana ne bajikola batya kati mute muhina lunaku le mufunaku chokula temuchaina na lunaku le mufunaku sanyu naye feri mu byalo tufuna nako nafe na kwezisa nyukako mworuva ngamuka ambunu mba sisa walai mute mumanyi nako nkuru enako nkuru mukyalo mama nyabo kati kutandika ku Good Friday iwaka bagenda kubera we nyama enkalirire enjoche omukalo fresh abana bali ku Good Friday ku Saturday no ku Sunday no ku Easter Monday kati okudda mu okuje era bajetegekera paka Christmas okitegede ni Katonda balancing kakati chovula batadde mu nyamanyi banaye tugeme banange tugeme mugende babageme ife mutwe esonyiwe mutuleke ife mutwe esonyiwe mutuleke bwe muba mulumirirwa nnyo abantu nga mulumirirwa nnyo bannayuganda bali abali obubi mwagala obataasa bannayuganda tebafa korona bannayuganda bafa njala baba wane sente zaabwe ez'emmere nazo ne muzirya emmere eriruda wamwagigula okimanyi waliwo awo ebiseera awo emabega bannayuganda baakulaga omukazi nga atema atema obupaapaali obuto nabusanika mu sefuria nabufumba nabugabira abaana bali ne bakulaga omuntu nagenda ku kiswa n'akitema atema najja mu enkuyege nagenda nasiikira abaana ne balya ebyo bye bizibu by'abanna Uganda ife mtu bulira korona korona atukwatako mbadde ndi awo lero ne bannange Facebook naye bannange ekisusa Facebook etufuga speed mbadde ndi awo nga Facebook enkomeza wa akantu nakapostinga nga asatu ogwokusatu last year 2020 nga ngamba mu Uganda tewali yo corona mbadde ndi awo nga Facebook ekankomerezawo nange nenzira mu nenkashe yalinga nzingamba tewali yo corona aliwo kati labe Tanzania Magufuli yawakanya corona nga akyali mulamu ne mukufa na muwakanya bakunganya ensi yonna border to border ne bayimirira okulaba omulambo okukungubaga nga tekuli ayambadde mask kati njagala mutubulire cases ziri mmeke ziri Tanzania
Kese zizili meke zili Tanzania. Era ba president ya ba bibibe, bibe kuru kunyiza ku corona webati. Kaa njagala mutubulire. Masses and masses of people ba kunganyi. Nkugambie Magufuli ya wakanya corona anga mulamu. Amwakanyiza ne mubufu. Nuru alino bakyakungu bagatiba ina masiki kumumwa. Gwala beko ku president wa Tanzania anga yambadde masiki kumumwa. Oba bakungu bazibo nababaddewo. Nava ona nogo kabagi na neveri nyari nyari bakula weba tu ona nogo kani bamu baka. Nga kwa baba ka tayamba de corona. Simanyi gundi maski. Nava kataina maski. Njaga la mtu ulire. Ejindi, Tanzania corona atusewa. Bamekaba ina corona Tanzania. Ele nsizo kezi li korapti. Nadela mu Afrika. Siganya corona jali. Corona jali monsi. Naye corona ine bitundu byatagenda munge Uganda nabagamba Museveni yakole ekintu ekya magezi eki ekyo nze nja kusigalako ne we nisigala nzeka eki yagala ensalo nga corona tanaba kuyingira ekyo ne we ndi kisigalako nzeka nja kukisigalako mweka mbabuli nabagamba mwela byakatambi akatambula akomusajja abaddanywa amafuta ku petrol station egundi oba abadde na wa polisi akapipi chako kalabi nga akapolisi omulyo negukwata pichi pichi reaction mugirabye mbuka jabuse ku pipi chinga pipi che kutomuliro ekintu ekiriwo waliwo reaction ejange ekintu kibadde wunga kitufu gwe bolabe ensezi badde mu corona nolaba ne Uganda byakwata corona okimanya nti Uganda tewali yo corona gutunulira government enkwata jia kwata awatali sente tewa ba corona sente kasita zirabika urunga corona abeerawo ebintu ebi bwojja sente obebi obufuzi Bobi Wine wanabeera we wabeera corona Museveni wanabeera tewabeera corona olongo nga mambu no yo corona inze nange mbikirize wa Harvard inze wa Harvard University mbikirize olonga ku Harvard ndano nayo ki. So, kazimba mugalugwe tuluwoza, mburo kubanga wazembu ne bakugema, mbuna ingina teka yomukono. Gendo bagambe, neri yange bali kukube, uja tubulira. Yayogere dedagala ngulinga, linga gamba nti ye musawo. Kazimba mugalugwe, twali tutaandika HCBO, speech je waguzawo HCBO, irana kukira bukezi wano nengu ambalira. Omu kumwe nanonya na ngamba banange nida, nze munange sibirimu. Banadini nembeso nyiwa kuluomu sajoyo mkuluomu ya ngamba nembeso nyiwa na yela lwakuba gude kazimba mugalu gwe bagala okukola ekintu gwe gwe baleta oba Cipriano Kizito lwange yajja nakutugamba mbu Museveni tumwongere ye emyaka emirala tetulonda tumwongere yo atufuga atutwale mwe babiri bwe muta mwe kali kali. Olwaleero ndabyeko yesima. Bannange bannayuganda njagala tubeere nga tukola kati ebintu ebirina amakulu. Yesima yagambye bw'ati jjo nawulidde nga bakyogerako. Kati olwaleero lwa miti gundi amukyazizza. Nayogera mbuno simanyi mbuno abadde nkola live Bobi Wine najja na simanyi mbuno Bobi Wine nandaba yekoledde gufeka account oba ye yagukoze oba omuntu yagukoze genda ku Facebook oteke mu Bobi Wine olabe gundi ezina je ziliko Bobi Wine waliwo abantu abanonyi okubeera abamakulu kulwa kubanabwe nadala ku Bobi Wine oli bwatafuma Bobi Wine afuba okulaba nga buli kintu akiteekamu Bobi Wine kakati agambye mbu simanyi Bobi Wine simanyi yamulabye simanyi biki n'akubakuba ffe NUP tetugambangako mbunu tugenda kulonda Kadaga naye akasajja kayogedde ni kagamba bagenda kulonda Kadaga jjo baatugambye NUP egenda tubulira ekiddako egenda kujja etubulire bwe banga DPS obudde okuleta simanyi sebamala. Gwe mulundi kwa kugenda okusoko okulinja mu parliament arabi kabale tamanyi na parliament weri ife tuina segona tuina abantu abamakulu banji aa seba mara bwaba asobola okubera ogundi kwesimba osegirinya at least tutuweka osegirinya
Na yaka sanja kagambye, simanyi bichi bichi bichi, no ulianga ngongo mtu akube simu, wama wile chitufu, gundu wama Bobi Wine ya mulabi, Bobi Wine haino hudo ulaba isima, ne waba alimagerenga yebasi. Na ya alikumili mitongo leje guanga, alimukutambula ine bintu bibiyako libiyama kulu inyo, na ayimilile wenu, alabe isima, na wolabe chichintu chisoboka. Mbunu alabe isima. Abo isima banonya relevance kwa mba okube, okusigalanga webali mu mauli lafunecho huku ogera. Juzi abadde akala nze ngenda luzira, nze ngenda luzira, nze bansibye. Bye bya bajjo bye mbagamba temutu wala migambo bya bajjo. Bajjo bye yayogera isima byogeddeko kebiseera ebyo. Kati ate isima avuda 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 ya kumyo baina ebintu bye bagoba bye banonya awo. Temugeza kuba wabudde bwa mutu muba wa time. Fe kintu kye tuba tusigalako tusigaze naku ntono nnyo twagala kulayira tufokasinge ku kintu kimu okumakinga shuga Museveni talayiro ba mu bulungi oba mu bubi awo wetuli na yebine ebirala era batugira okutwetoloza simanyi kadaga simanyi olanya ebyakadaga nolanya tebitukwatako endagano zaabwe ze bakola tezitukwatako mbu simanyi kadaga yamukolere endagano wano labayo. Wano babadde mu kalulu ako kunonya obukulembeze bwabwe bwa seeke. Oulanya yatesa ne munne bamuyita Charles Ongwara Simanyongora. Ono yagamba mbu na amajegewa. Amajege ga West Africa ge ga kuba sweet Pepsi. Uyu musajja uyu ministani Ongwara Charles Simanyongora Simanyongora. Bateesa n'Oulanya mu kisanja kiri kya 2016. Na gambo Oulanya, ngo musajja yagala kwesimbawo. Ne bateesa n'Oulanya Oulanya n'amugamba nti aa. Ne bakkaanya nti Oulanya kabeere vice chairman wa NRM mu Northern Uganda. Mu 2021 awe munne. Bwe yatuuse 2021 Oulanya najja ne yesimbawo. Munne n'amujjukiza. N'amugamba ojjukira bwe twateesa ne tukola endagaano bwetu ne bwetu te. Oulanya yamugamba mu politics system muba mu ndagaano. Ate kakati ya tubulira mbu yakole endagaano ne kadaga. Ya munno eringa wajimenya. Era mpulidde abantu ababyogerako bangi bonna sinawulira akyogera. Naye Oulanya yamenya endagaano ya munne. Kyokka kakati ye nankabirwa atembeeta. Bakola endagaano mu seeke. Bakola endagaano nga si ya buwandiike ya bigambo. Oulanya yagamba oli mu politics tebakola endagaano ya bigambo. Leta we nawandiika. Kakati tuza mugabo za gombu nafe tu NUP tekirimu. Erebyo tebitutwalira na budde kubibeeramu ku lwakuba nze mbyogerako kuba nti nfuna abantu abambuuza ofuna omuntu akubuuza ng'olaba ye akigenze wala. Kati lwaki NUP ate wagira kadaga? Ani agambye nti NUP wagira kadaga? Bayogedde mbuno senyonyi simanyi mbuno senyonyi yabaddeyo. Ddayo olabe mu vidiyo eyo obanga senyonyi yabaddeyo. Senyonyi yabaddeyo. Bwe batyo bwe bajja omuntu alumiriza n'agamba mbu Kyagulanyi bwe yagenda e Busoga mbu yasabira kadaga akalulu. Njagala omuntu ondetereka kiripu ako nga hona Kyagulanyi agamba nti muwe kadaga akalulu ojonzijeko omutwe. Olunaku ndujjukira bulungi Kyagulanyi ebigambo bye yayogera Kyagulanyi yagamba bw'ati. Yagamba kubanga naye yali asimbyewo kandidenti. N'agamba Honorable Kadaga, Rebecca Kadaga speaker, aweleza ebanga dina aweleze guanga. Kuruno, abantu beka muliteba muwakalu, balondoli omwana omuto. Na ye Kadaga wanama wilanga achari mwe mbafunga achari agaro kuweleze guanga. Bobi Wine alimulonda mu government ye. Wabula abantu, nuru aliro mtu presenter jana yogira. Na ulidene medi nsele kugundi, CBS. Mbuno Kyagulanyi yasabira Kadaga akalu. Na babadde mune bakkiriza. Kyagulanyi yasabira ko kadaga akalumukakasa. Wabula bo banoonya engeri buli lunaku we bagijira batuteke mu confusions, batuteke mu gundi NUP ekirala bagezaako kutukakanya. NUP ye yawangula akalulu kye kisooka. NRM okubanga yakola akolobo obungo dira okufuna ababaka ba parliamenti gundi abangi kali wali nanova wa business ebibine ebirala byonna ebiri mu parliament fetu bisinza ababaka
wabula bagezaako okutulaga nga ffe kwegamba abatalina makulu nga ffe abataliiwo nga ffe abatakola ki NUP weri era n'okugiwulira bagiwulira era n'okugiraba bagiraba kati bagezaako kutufiisa mu bigambo batufiisa mu bigambo wano ne batulaga nga abataliiwo naye njagala ombuwulire drone zakatwala abawagizi ba FDC bameka ina ya echo chokka chotobola bako wabula wano bwe baba bogera bakulaga nti FDC ya amani bagambira semujunganda nga wali era fe tubadde tutya FDC mutubulire bakatwala abawagizi ba FDC FDC inaba abawagizi ba meka ekitalia wano mu bigambo batufisa niinga mubikolwa batulwanyisa batutta gwempayo ugugula okuva lutwa ingira mono politics owaddala mpayo omulambo gwa FDC nange nkuweja NUP good kakati ekibi tugenda ne tubiteeka ke birowoozo ina abasajja balina bye bakukusaba biyisaawo ate ffe tudda mu birala tudda mu kugamba maama ate bikibiki ffe kadaga tatukwatako kadaga n'olanya bakole ebyabwe ne Museveni waabwe kubanga era bonna beebamu Kadaga yatugamba ye yakomyawo mu 7. Totugamba tya mbunde ni yupi tukagire Kadaga. Obulanya. Ife tusigale ku kintu eki ku uniting Uganda. Hona lebo kyagulanya kitukoledde. Natugatta olwalero Uganda eri wa muchovola ba mu 7 arwana okusuna oluwombo luno okulaba nga lutonya. Kubanga kyagulanyi yatukwata n'atusabika bulungi n'atukwata n'atuteeka awantu wamu nga ffenna tukwatagana nga ffenna ekyo Museveni ky'ekintu kyasinga obutayagala mu nsi muno Museveni tayagala bateredde nkugambye Museveni yakozesa yutoda ono musajja afudde abasajja yabasanga bali organized n'abayingiramu n'abameze obw'ebindu n'abakola byabakola ngeno yabakozesa ate ngeno alonze paralelo gundi group nebe kuba bokka yutoda neye kuba yutoda bonna kyokka bonna nga badduka wa Museveni kyokka ng'ebiwayi byonna yabikozesa paka lu yajukuba n'agisanyaawo Museveni tayagalanga ko bantu bali united era ekizibu kyasinze okufuna mu banna Uganda ku luno ye kyagulanya okutugatta ffenna nti bonna we tusisinkanye omulugwala n'omuki ffenna nga tuyimba ekintu eki katulwaliro kyekimubuzizzaako otulo era kyagezaako okulwanyisa kyovula bantu bajjajja agamba era Bobi Wine wamma ojjukira wamma ebigambo biri bye twayogera mu kati ojjukira ngo ngamba nti bana basajja tebatwagala kakati ojjukira kyagulanyi ngo ngamba wamma nti gwe bajjo nze kyagulanyi gwe Mukasa ojjukira ebigambo ebyo byonna nga biwabingamba nga byali bituufu kwegamba agezaako okutulaga nti emboozi ze baayogera zaali za kyagulanyi nani na Mukasa asimu esaalimu mwendi nze kukyagulanyi gwe mmanyi mwendi. Kukyagulanyi gwe mmanyi ne byazzaayogera ne byazzaakola n'asiimu yalimu. Tuyinza kutuga mambo mwayogera ku byakyagulanyi ne Mukasa nga Dani Magic taliimu nga Nubian taliimu. Kyagulanyi ayogera ekintu nga akikola kiri ne mu bikolwa. Wabula bagezaako okutujjayo okutulaga nti kino ekintu kya Buganda yokka nedda ssebo ekyo tugenda kulwana okufiirawo era n'uwa mutwe webali nnyo webalire ddala mwe mbagambye bwe tukkiriza ekintu kino okuyingira mu Uganda tuli amawanga gasoba mu 20 ejjambi erivugaawo ewiiki eki Uganda eribyeweddewo nze mbabuulidde nkugambye Rwanda yetemera ennaku 9 ennaku 9 niyo miliyoni 4 zaagwawe Rwanda ng'omusajja akera ku makya n'anaba mu maaso n'ali emmere bw'eba weeri n'agenda ku jjinja wali nawagala ejjambiya nga amajambiya bagawagaza munnyo n'awagala ejjambiya n'omunnyo nga yiwako omunnyo n'awagala ku jjinja bw'ati n'atambula nabanga agenzo saawa ekibira ninga genze tema banne n'abatema Katonda bwamuyamba na kali Katonda bwamuyamba kolo yene batamutema n'akomawo eka ne yebakangulwa nyuse ate nga akuye ne yebakanga akuye ayinukira ku machadde yakole ninga manchi adde yokole encha kutema banne ninga gali amawanga aga
ife tugamba bwetu ti kituufu waliwo okunyigirizibwa mu Uganda neyo kunyigirizibwa kuli ku family family imu sigwanga no family eriyeji wabula bayine engeri gye be positioning nkugambye omu mu ba family eyo ezaliwe embalala bwoba omwagala kati omusanga mu Northern Uganda ali guru kati no webuzamu Salimu Saria nuna cheguru. Sigana. Na ye muna Uganda asobolo kujira. Na ye yagenda yokuru abi. Ntwebi ya makuru. Senga abade yagenda yongabi. Ntwebi ya makuru. Ogamo gundo gamba konti nukari. Na ye rabbo beto lola. Buli wola gabo ogwamu. Be positioning abuli wola gabo ogwamu. Bogena mu ministry education. Bogwamu. Sigwanga. Mbabulira njagala ombulire senga libagwanga bwe libagwanga nze nkola kiwano nange nandi badde mu mulozi nze njagala obera wano mumanye mbona bona genda bona abone Uganda inzo omusajja gwulira nze nalini na restaurant njiba nyumiza juzi bwe namala okukola kutuke ninji gu okufumba nze nga nakufumbide gu otya nokutya Emiri infumbi ya dale emiri ingi ya tuke restaurant. Pira uri gwebara gira. Gwe na mui gawenti ni netongola ni ngamba anze ngeze. Nentandika ka restaurant. Nentandiko kusapula inga na ange emiri. Olongambi teki denso ulo kwefu nila ba customer. Waluwa mchari yali manager wa Barclays Bank. Ya Garden State Branch. Yali mchari mwiru ngaba mwita Ashley. Njagala nyoko biba gamba. Kubanga sagala mgamenti ni mbali imba. Nze na mua ange emiri. Na mpa magezi na ngamba, ne mugamba natandisa okukola ebya egundi ebyange. Na ngamba genda ku headquarters za Barclays. Olabe manager. Ye na yogera na ye, na ngamba mutwalire ko sampa aliye ku mmereyo. Wakira kuwe contract o supplying. Ne wono bo supplying yo banka yokka. Ngokera no fumba no wabo ojja kubomaze. Omukyala bamwita Ashley. Yali awunga mwenga lingo mu kyotala. Nenga manyo Luganda bulungi simanyo ba wagwanga chadono nengenda mu ofisi ya manager ne mutwalira kemmere na ajili yako na ajisima na ngamba eje bale tunyumya mwao gwani nza simo wili ayogera olunyankole ngando manyi ngolunyankole bendi na wulu tono nnyo weruti ayogera olunyankole njogera luzungu nzo rwange luli mwebi tegene na mbuza chichi Ne mugamba ati munange you know my mother you know is a Muganda semu Muganda umusaje yanyima contract umusaje yanyima okusapula yingi miri kubanga simanyi lunyankole kakati nga ngencha bitandika ngujyo nteme jambi ya mbuno nza simo wili umusaje yangamba musore bambi amusore meya woma na yinja kukubira nolwaliro ninda simu ye atenga luri yali amaze okundagira daladalanga nzisiza nekyukubengena kukera kumacha mfumbe mere yange ngi deliveringe mu kifechi ngende supply inge sowani nga 12 ku headquarter eza Barclays Bank Kakati nga guveri ugamba abanyankole bebali mu kintu si banyankole kalika family kalikamu irabo tuba tukalwanyisa tusitukenga fena ekirala tubadde mu revolution yenu gwempayo munyankole omwalwanyisiza Bobi Wine ngo jeko mu 7 mpayo munyankole ogu akonfrontinze Bobi Wine head to head nange nkuwa baganda abamukonfrontinze head to head Nkubulire n'abanyankole abayiyewo omubiri ku lwa kyagulanyi. Nga n'olwaleero bali mu makomera lwa kyagulanyi. Kakati nga guveri otugamba mbu wamujjukira n'owamma wangamba. Bara abasajja tebatwagala ate n'emmengo bangambye. Ekintu ekyo kyabadde kinene abataka bangambye. Emmengo bangambye era mu musirike waliwo ekijja. Ssaabasajja Kabaka komawo olabe. Obirabe ebintu ebyo. Tetulina kutwala kintu kya bajjo. Mbega yiriti. Neba bloga abalala bonna waliwo bloga oyira yatandikiriza mpola tuli awo simanyi ku bistori bya muzeyi wa mara ngagamba mbu simanyi namboze ye yawabira kibala ani wa mara
Simanyi mbu wamala mbu namboze ye yatwala ripoti mbunga wamala mbunga wayo nye tofali musimanyi nga sponsoringa bichi mbu namboze nakola ripoti najitwale wa besije basije najitwale wa Museveni mbu Museveni atawamala nengambo no mulenza abitandise kati yavudde ku namboze kakati akuba rubongoya bwe banavao bagenda ku Bobby era bangagambi mbote bagenda kutaliza ne Bobby bajja muko. Urwale longezeza kukununya ani Kimbugwe ne yesi naba mufuna tetwagala tuvuge speed bwabasi ya abantu bachaza soka maloku ndio kumanya siku tuononera revolution ijo onani nuwa mtu aine chintu chiyegede nabagamba oba munonya political asylum je muri mugende baba we political asylum wabula te mtu ononera revolution Oli amazo tugamba fetwata fetwafera nze navuganga gashumba nze navuganga ya fera gundi nze navuganga ya tagundi ate bamazo tugamba ebebe nabena ate bakiwunzikire eno emabega wali ekintu nuwa mtu obuyagame nti banonya political asylum nenzi kulu obwongo nemmanya bana abantu bayina che baliko bali ku political asylum munonya asylum za mwe si buli mtu goba wadobu omutuze nti no babumu wadde bwe bacho kuba kati tebasobola kwogera yo Museveni kuba babadde bakola mu government ya Museveni oli agambe fefe twaferanga fefe twavuganga ku kisawe ntebe nze nabajanga yo nze navuga simanyi ya fera ani nze navuga simanyi gashumbanga nga feranga jeno sembu nga feranga mutabani wa amini amini ne gashumba bayina we bakwataganira gashumba mweru muzibu amini mudugavu muzibu musajja mugulumi vubwati azala ati akantu akakonyegwe kati gendo labe gumtabani wa amini onali misango ja gundi iso semu aisimanyi bichi uyu nayo bachiche cha mtu ali wa Museveni Museveni yali anyisa kitawu from day one ate mbuno akwadde mbuno gwe gwa akola msemu ayi omusajja ne bwayimiro yimiriza ati olaba amini goloza mbu Museveni asobola okukwagalanga neba nayi basajja mu muyine mitwe oba kubanga mwagala nnyo sente omusajja ne bwayimira obuyimirizi bwati olaba amini tabani amini mbuna akola ate musemu aye wa Museveni kakati bamutaddeko agasango talina bwagejjako ate eri yennyini simanyi iso yebadde etutta nga mutabani wa amini gyoli totutasangako toyogerangako kintu wabula tugamba mutabani wa amini mutabani wa amini kakati kabakuteekeko kabakusibeka amatu enge ekulye kubanga era tewali agenda kutaasa omusajja yasoka kuzoganya kitaawo namutekako ebintu byonna simanyi kitaawo ali ebibumba by'abantu ebibisi simanyi kitaawo yakola biki atozze okola naye goloza mbu Museveni akwagala nnyo era ye Museveni ebyo abikola kuzanyirako politics muno olaba alina mutabani wa amini olaba alina mutabani wa amini kati mbola okuba mwe mwagala obugombe mwagala ensera b'embuno muli mu kintu kakati biibyo totulajanira oba sente wazirya oba wabafera obati wabafera weti ku musalaba gwo waliwo ebintu ebimunga bisaana mu amagezi waliwo ebintu ebimunga bisaana mu amagezi ngumusajja Museveni yatya namanya nti enseno jeraga oyo mutabani wa amini singa abadde mu opposition sawa zino enjagala gitwagala mu amini niwe tuba tutambula kati nubuwe kanga amini ogamba banangu oba ya zukide tubulako kusaba Katonda sala tumugambe Katonda tuzuki za amini uyu mutabani wa amini senga yasigala ku nsonga abadde tubadde tugenda kufuna amini tu naye Museveni yabakwata n'abajjamu obwongo nga bulijjo bwe mbagamba omulenzi ali eyo wabula omutunulako bwe otunuulira ng'ennaku ng'olinga alabya amini naye ng'ebikolwa tabanga ka amini ninga fana na amini Museveni yamukwata n'amuvunzize Museveni ayinza okukuvunza leero naye nga yakuvunziza lwa nsongeki akubaza emyaka 20 mu maaso Museveni okutwala bebe kulu siku lakuba nti no yali ayagala nnyo bebe kulu Museveni yabala nti bidandisa lyono omwana engeri gyali omuyimbi ng'abantu bamwagala era yeti yabala Bobi Wine yabala bebe kulu namanya bidandisa linga akoze ekibiina ayinza okuwagala omwana ono enkya bw'atanfuukira buzibu nafuukira muhoozi obuzibu n'akwata ekisajja n'akireeta eno n'akiggyamu obwongo bwekiti
kati kitambula kiwalazima bwe kiti. Okibuuza oli ludda wa simanyi. Gwani simanyi. Obwongo bwonna baabutwala. Kati ne mutabani wa Amini yamuttira ekyo. Si lwa kuba mbu muno simanyi mbuno yali amwagala, simanyi mbuno. Aza n'okubanga ne musi emwayi simanyi iso takolanga yo ripoti neji wabula yamukuumira awo. Yamukuumirawo yamuteekako ekide buli wayita bamulabe kumukyayansi. Kuba kakati mutabani wa Amini natulajanira ati. Naye oyo mwana senga oyo musajja senga yali mu senga yayimirira kusaidi y'abantu. Olwaliro ng'ali ne Bobi Wine. Mumanye ekyandibadde waggulu eyo. So, Bannayuganda, mwewale nnyo diversion, mwewale nnyo diversion eziriwo, twewale okuyingira mu tribalism, mu ntalo z'amawanga. Ebituluma ekituluma kiri eki, ekizibu kya Uganda kiri eki, ekizibu kya Uganda si munyankole ku Muganda. Ekizibu kya Uganda si mu nyankole ku Musoga. Era ekizibu ekyo bwe kirivaawo bwe kiti. Mmwe, ojobe awaka bwabaawo ekiwunya. Bwabaawo ekiwunya, enswera si ye problem. Gwejjawo ekiwunya, enswera zijja genda. Gwejjawo ekiwunya, totawaana kubanga ojja kugula ddumu, ofuuyire enswera zino zife endala zijje, zino zife ddumu aggwemu ng'enswera zijja. Jjawo ekiwunya, okitwala okiteeka eri. Muda kikaaga awakato jja kulaba wonswera naye ne bw'onoobeera n'eddumu afaanana atya tosobola kugoba wonswera ono Isima ayogedde ebigambo bingi mmwe Isima temutawanana kumufaako abo bayisima tebakyalina makulu nze waliwo nanakweze nyankubira esimu nga gundi ng'agira ng'amba eye Uganda mbunze nzireyo banzimbire chachi simanyi mbuno ntandika okusumba ne bangamba abula mwana gwe jangu tukuzimbire chachi jangu kakati tukugire oyongere kakati owe kati weleze mukama angu uli wano kati sengo badde osobola okujja kakati gwe tolabanga bayisima kati bayita Isima kati sawa zino bali bwo no bibi nika kati gwoyo oyogera mwana gwe no malo jano obulia jangu wano tukukolere chachi tolabagundi mwampita mu buweleza. Buno bwe nkola wano mbukolera mu kyaki abantu ebigambo tebabiwulira nze mukama tanantu mako kuzimba kyaki mu nesonyiwe kakati bayisima bagezako kwagala kubeera relevant kugamba basigalenga onga we bali musimanyi Bobi Wine andabye Bobi Wine andabye Bobi Wine ayino debo yisima okikakasa. So katondo mulunjo wekisa abampera omukise sawa zange ziweddeko zeze nsonga zembadde nina leero kubakuutira bannange toddamu kulaba munno bubi abo abatonda abatujonyeseza tubamanyi olunaku luli olwayiribya bwe lulituuka kubanga era batono nnyo bwe bati tebajja na ku lubatu basajja batono nnyo kulakuba bayine mundu bayina hunting dogs ezibakolera bayina baani ate olova Busoga ayinayo ene Kasesa ayinayo Kiyonga waali awo yamukwatira gundi ye Kasese eyo Fort Portal ayinayo abaayo ekyenjo gyayinayo n'obyo abakama family mama mission yabo bakayijja gye bali eyo. Buli group, buli kitundu akiina mu hunting dogs, buli kitundu akiina mu chiefs. Kakati Kadaga yatugambye yeye asibyewo Museveni, Kadaga munyankole. Yagamba singa kati asibyemu aliwa kitula alunda nte, nze namukomyawo. Ate Karuhanga omunyankole, Karuhanga yalunda tujikwatako, n'okumukuba ne bamukuba. Kakati ekyogenda kitugamba otya. Ate Nankabirwa Omuganda ye yatembeeta gikwateko. Simeo Nsubuga ye yagikwatako. Ye yasemba gikwateko. Nani balyeko Omusoga. Semujunganda Omuganda n'agaana. Kakati ekyo kigamba otya mbuno tribalism.
So mukama abawo omukisa ebirala tujja byogera olulala. Aha, ekintu kya bajjo kakisembyeyo mu dakiika gundi bbiri. Yoswa, waliwo abantu abaasigalira mu Kanani awo nga Yoswa n'abaana ba Isirayiri bassa amawanga gonna agaali waawo, babasazeesaze, baagala kutwala ttaka lyabwe. Naye waliwo akawanga akamu akeefula ne kagamba bano abasajja bwe batugwako, bwe batukwata bagenda kututta nga bwe bassa abagundi n'abagundi n'abagundi n'abagundi. Ffe tugendeyo tubeetondere, tugendeyo tubeetondere, tukkirize tubakolere tubabeeremu. Era ye y'ensobi yokka Yoswa gye yanyiiza Mukama. Munaye ng'abasajja Bayibuli egamba ng'abasajja bafumba emmere nga bagiterekanga egaganga ejjako n'olugagugago, nga bagisiba mu byayi, nga bagisiba mu bisanja, nga batambula nga bambala ebintu ebiyulifu yulifu, nga beereeta ng'abakooye nnyo, nga bajja ewa Yoswa nga bamugamba, munnange Yoswa wangaale, weebale nnyo byonna by'okoze, tubawulidde, naye bannaffe mutusonyiwe mutulekeewo, bannaffe mutuspeyalinge temututta, bannange ffe mutuleke, tuli redo okubaasiza enku, tuli redo okubafumbira, tuli redo okubanaaza, tuli redo okukola byonna, bannange mutusonyiwe naye ffe mutuspeyalinge tukole endagaano ey'emirembe. Bayibuli egamba Yoswa n'abatunulira n'abasonyiwa era n'abalekawo babeere nga be bakolera abaana ba Isirayiri. Naye Bayibuli egamba oluvannyuma be babayigiriza empisa embi, ne babayigiriza obwenzi, ne babayigiriza obubbi, kubanga Katonda yali jjukira generation eri enkulu yonna yali efiiridde mu ddungu, nga Katonda yeetandikidde generation empya eno yayingira Kanani, nga babazimbye ku butukuvu n'obutuukirivu. Kali akawanga k'abantu abatono akajjamu ke yakola nako endagaano, ne kabayigiriza obwenzi, ne kabayigiriza obulogo, ne kabayigiriza obubbi, ne kabayigiriza empisa embi eza buli kika. Temugezaako kukola ndagaano ne babajjo. Babajjo we tubeetaagidde, babulidde, we twali tusinga baagalira, baatuvaamu. Otugamba otya nti mu kaseera kano akatono twalonda 14. Just ebbanga lya myezi ebiri, sisina lya myezi ebiri, n'emabegawo wiiki singa bbiri onadde ovuma Bobi Wine, okyusa otya olunaku lumu? Tetugezaako kukola ndagaano na bajjo, tetugezaako kukola ndagaano na bantu abo, kubanga be bagenda okutuyigiriza empisa embi. Mukama abawe omukisa. Katonda waffe omulungi ow'ekisa, nkwebaza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama, nkwebaza olw'ebyo byonna Mukama by'osobodde okutukozesa olunaku lw'olwaleero. Bangi nnyo abaakedde nga we bali naye ng'essaawa zino tebasobodde bbeerawo, naye ffe Mukama otuwadde ekisa okubanga tukyali balamu, otuwadde ekisa Mukama okubaako ebirala bye tukola. Tukwebaza olw'ekyo Mukama, tukwebaza kubanga otwagadde, kubanga Bayibuli egamba nti osaasira oyo gw'oyagadde okusaasira. Mukama tukwebaza ffe, si lwakuba tuli batukuvu nnyo, si lwakuba tuli baamaanyi nnyo, si lwakuba tuli balungi nnyo Mukama, waliyo abaana balenzi abaanyirira, waliyo abaana abawala abaanyirira, naye nga mazima ddala tebasobola kubeerawo wano, era nga olumu ng'olwaleero ng'oli yakeeseza naye nga essaawa zino nga simulamu. Naye ffe tukwebaza olw'ekyo Mukama nti kubanga okitukoledde. Era Mukama tuyina n'ebizibu bingi Mukama, tuyina obwetaavu bungi nnyo, tuyina bingi nnyo Mukama, tuyina bingi nga tewalina mutu gwe tusobola bitika, okuggyako ggwe yagamba nti tulete emigugu gyaffe tugikukwase ogitutikule Mukama. Tuyina emigugu mingi, kebera buli muntu ali wano Mukama n'oyo agenda okulaba vidiyo eno, ayina omugugu mu bulamu bwe, ayina kyayitamu Mukama, naye musobozese akisomoke mu linnya lya Yesu. Mukama eno wiiki nga NUP twagiwaddeyo okusabira baganda baffe ababonaabonala obwereere, nga nawe bwe wabonaabonera obwereere, n'obonaabona ne bakulanga emisango gy'otazza, ne bakukuba emiggo Mukama olwaffe. Bangi Mukama ne Uganda waliyo abaana baffe mazima nga tebalina kye baakola, wabula babalanga ggwanga lyabwe, babalanga kwagala Uganda, babalanga kwagala kununula Uganda. Mukama ene wiiki yonna twagiwaddeyo nga NUP okusabira abaana abo Mukama, bali mu kkomera, baawambibwa Mukama,
era tusaba Mukama ngene wiiki bwe yali eyiyo ey'okubonyaabonyezebwa okufiiramu n'okuzuukiriramu Mukama abaana boleka bazuukirire mu wiiki eno ey'okuzuukira mu linnya lya Yesu Mukama bonna gye bali mu bitundu eby'enjawulo Mukama tetumanyi nayo naye gw'omanyiyo Mukama Mukama gw'omanyiyo twagala eriiso lyo eddene Mukama n'omukono gw'omuwanvu omunene ogutayimpa wadde Mukama gugende gukwate ku buli muntu gy'ali abali mu makomera agamanyiddwa abali mu gatamanyiddwa waliyo abali obubi ennyo abatalina na bujjanjabi bambi Mukama babeererewo obeererawo ensolo z'okutale zirwala naye ne ziwona nga tewali musawo era Katonda weggunanga abantu mbasabira nga bujjanjabi ensolo kutale Mukama n'ozizaazisa n'okuzaala ne zizaala ne zikuza n'abaana baazo ng'enkuba ebakubye omusana gubookezza naye ne batafa ne bawulwala ate ne bawona Mukama n'abo abali mu makomera bambi bawe ekisa kye kimu Mukama nga ky'owa ensolo z'okutale Mukama obaliise Bayibuli egamba nti osobola okuliisa ennyonyi ezitalima era ezitakungula naye zirya Bayibuli egamba nti oyambaza amalanga ku ttale Mukama bambi baagenda n'olugoye lumu mu kkomera naye Mukama bagabirire Mukama baliiso banywese obajjanjabe ate obaggulirewo n'enzigi z'amakomera Mukama nsaba obuze emirembe abo bonna Mukama abawamba abaana abo nsaba obuze emirembe abo obuyinza abali mu Uganda Mukama babuze emirembe gye wabuza Akaswero Mukama Kabaka Akaswero Bayibuli gamba yabulwe emirembe otulone tugaana paka lwe yakola kiwali oyagala akole nabo Mukama babuze emirembe bali emimere ereme kubatuuka otulo tubule emirembe gibabule Mukama okisobola babanje balumiriza omusango Mukama Mukama nkowula omusaayi gwonna gwe bayiye Uganda guzuukuke mu linnya lya Yesu gukaabe omusaayi oguyise Uganda okuva mu nsanvu okutuuka leero leka gukola amaloboozi amanene mu matu ga Museveni leka gukola amaloboozi amanene uyu musajja gye tugamba yakubaka ambulensi ngeri mu abalwadde Mukama leka bakola amaloboozi amanene mu matuge alemu okwebaka alemu okulya abulwe emirembe alemu okunaba Mukama nkye wakola Nebukadduneza kimukole kimukole Mukama kimukola abulwe emirembe mpaka ng'atadde abaana baffe mpaka ng'avudde ne mu ntebe yaffe Mukama twagala Uganda ekyo tetusobola kulema kukikubuulira Mukama twagala Uganda empya twagala Mukama otusisinkane twagala okyuse Uganda tukole Mukama eyensi moto yaye egamba kulwa Katonda n'ensi yange naye Mukama amazima Uganda.